Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe ekabanda musoke owennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo. Nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero, kansuubire nti munnange oli bulungi. Kakati nno munnange nsaba nkulage amannya gano ne kye gategeeza, oba oli awo ky'obadde tomanyi ate naawe okimanye. Erinnya Luwaga lino nno munnange lya bampologoma, lyava ku jjajja w'ab'empologoma Ssebuganda eyatta empologoma bbiri n'omuggo nga bali erwadda mu Kyaddondo. Bwe yadda eka kitaawe n'akwata omuggo n'amugamba nti guno omuggo Luwaga, weewaava erinnya Luwaga. Kigambibwa nti omuggo bwe yagussa wansi ne gufuuka olusozi oluyitibwa Luwaga. N'olwekyo Luwaga kitegeeza omuntu omuzira. Abange, ebyo nno osiibisuseeko awo, wabula munzikirize nzire ennabalanga Bukoba Kyaggwe, tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala ng'ate munnange nkuwa ebirala. Ayi Katonda, kuuma Nnamulondo.